Oli ku Ugandan lifestyle amanya nzisigawa muri shit. Amwe bali kulaba kosano kugoberera benne betubira tobateredde yo waneno ku lifestyle media. Nabagamba tetujja koma kunyumirwa chokka. Wabula n'okuyiga n'okusobola okubaako engeri gye mukyusa obulamu bwammwe. Kintu ky'amaanyi nnyo era kituweera ddala essanyu. Ebintu bino bibaweerezebwa abakugu abasoose ne bakola research nga tennabannaba kwogera oba kubuulira kintu kyonna. Kino amagezi bagamba gakuweebwa munno. Bantu bangi nnyo bazze beebuuza ne bagamba mu butuufu tusindika ssente mu ggwanga erya Uganda naye batutema kinene tetumanyi kiva ku ki era kijja kitya. Ne musaba nnyo gavumenti erwane esobole okulaba nga ekijjawo. Nonno ansayo gw'omuntu ali eyo onjiina kuba bangi mwebuuza ebibuuzo ebyo. Ngenda kuba nga nkunyonnyola butya bw'oyinza okukikolamu era kiva ku ki. Ne sooka owulire ku ddoboozi ly'omukyala ono y'omu ku baabadde bakomplaininga olwa ssente ennyingi ezisalibwa ku ye w'aba asindika. Muntu n'osindika miliyoni nya n'osalibwako kumpi emitwalo kinana ku kakaddi. Ezo zibala ssente nnyingi nnyo. Kale sooka omuwulirize oluvannyuma nzije nkunyonnyole. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jibareko mwanisegawa. Obulamu bugamba ki? Kansubira oli bulungi. Webale tuweereza ssebo. Amanya mpitibwa Masha Aisha. Sinzidde wano Saudi. Tusimanyi ompeerezaayo. Webale tuyamba n'otuusa waka nga tutuuse ku kisaawe. Bannange tusiima nnyo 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 tusiimira ddala. Wadabamu tetuli mu ntegeka ya kujja naye nkimanyi insha Allah olunaku we luba lutuuse lw'okujja tujja basisinkana naffe mututuuse gye tuba twagadde insha Allah. Ama mwemisegawa mbadde nkusaba bakoze batya ngaabo okubeera nga basendinga ssente ne balema okuzisala nnyo. Kuba mwami Segawa nze maze wano emyaka ebiri naye nga emyaka kale sajja ekigendera tekyali kya myaka oba esatu oba nziremu okukola naye kyenajja ekiruubirirwa kyange mwami Segawa tekinava kutuukirira. Era we bino we binagenda mu maaso nga byeyongera we biti omwavu wakufa. Kuba mwami Segawa nze simanyi oba lwaki oba ne bannange. Mwami Segawa sente zange we mba nzisendinga mansala nnyo sente nnyingi simanyi oba lwaki. Simanyi bazisalireyo mu banka eno ezisigala eno oba bazisalira Uganda. Mwami Segawa obuzibu simanyi kwe buva. Like omwezi ogwawedde mwami Segawa nasindise 15 zeeno. Mwami Segawa bansaze emitwalo 86 Uganda ne zituuka 4,000,000 n'emitwalo 14 kitundu. Ankumi nena ankumi isatu wa Msegawa. Na kale kyanumye nnyo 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 nnyo. Lwaki ezo sente ezo zonna? Katubale nga nze mfuna wana akakadi. Which means that baba banzigyeko omwezi gumu gwokka. Ffe banka ki ennungi tusobola kubeera nga tusendingiramu sente ne balemu okusala nnyo? At least batulekeremuko. Naye mwami Segawa batusala nnyo. Nagamba nti no kansendingeko like 1M era basala emitwalo 15. Nneebuuza lwaki? Lwaki? Gundi yange gye nsendingirako Western Union. Mwami Segawa wabadde nkusaba. Banka ki gye tusobola okubeera nga tusendingamu ssente zaffe? Mu butuufu ne tuziweereza ne tulemu nnyo okukaaba kuba nze mbikooye.
Nange njagala kujja Uganda. Njagala kujja. Naye lwa kuba nti Uganda tewali kye nateekayo nti oba ki. Nali nzimba kayumba. Akayumba kafuka kayumba tekaggwa. Obusente bw'ensindika tebumala bwe basaba. Ndowooza obiwulidde nsonga za kusindika ssente. Muntu asindisa akadde kamu 15,000 bagitemye. Ekyo kintu kibeera fair. 15,000 musaala gwa muntu wano mu ggwanga erya Uganda. Bw'otunuulira ensinga bw'etambula, sente za Uganda tujagamba nti ziwewuka. Currency yaffe eri wansi nnyo. Naye ne mwatukyewuunyisa, si ye currency esinga okuba ennafu mu nsi yonna. Kuba bw'otunuulira currencies ennafu nnyingi nnyo. Gwe na wenna omuntu ali eyo ng'omanyi eggwanga erya Iran. Balina currency yaabwe eyitibwa Iranian Rial. Yo no nafu nyo. Kati no waliwo ne Venezuelan Bolivar. Na yo nafu nyo nga wachulira. Waliwo Vietnamese Dong. Na yo nafu nyo nga wachulira. Kosa ne Indonesian Rupiah. Na yo nafu. Yes. Kati mwe abakolera mu ggwanga erya Oman. Kosa ne ggwanga erya Jordan. Kosa ne Bahrain. Sente za mwaziri wa guru nyo kubanga sente singa okubeera ne value kusa n'okuba enyingi obeza amanyi ngo jeko dola yeye singa okubeera amanyi pound nebira ne okugamba dizizi towa zinonga okola exchange exchange rate yazo eri wa guru ojatulia Kuwait dinar oba kitwandise dinari dinari eyo bo emu weti boziza muza Uganda gubeera omutwalo gumu mulu 10 mulu 7 mukaga mukaga kiregeza ati wobeera ane dinari ichikumi obeera nakakadde kamu mwe mitwalo 10 na musanvu mwe mitwalo mukaga mukakaga ezo za Kuwait ate bogattako egwangera Oman nazo za manyi nyo era noleta neggwanga era Jordan baina Jordanian dinari kosane Oman baina Oman Rial sente za amanyi nyo na yebyo tebina kyebitongerako nyo kya amanyi tujja kuleta ekibuzo lwaki muggwanga era Uganda sente omuntu azisindika matu ne bazitema kinene nnyo eryo yenene yagenda ebweru okulambula yagenda okuba ekyeyo n'oyo akola nga salale wa musindika mu ggwanga erya Uganda ekyo kyekintu kyekimu kyebali mu kwemulugunyako. Okay. Kati nono bw'otunuulira ensi yonna international oba internationally sente omuntu eziteekeddwa okubanga maybe ezisalibwa ku sente ze ng'asindika that is 5%. Yes. Ntuwemba nsindika akakadde ka sente kamu kitegeeza nti baba balina kuntema emitwalo 5 eyo ne watuuka emitwalo 9.5 okifuna bulungi nnyo bantema 5% bw'osindika emitwalo 5 bajja kuba bakutema meka 2.5 kakadde bakutema emitwalo 5 obukadde 10 bajja kuba bakutema emitwalo 5 obukadde 10 babera bakutema milioni 5 akawumbi kamu bakutema milioni 5 that is 5% kati percentage y'abantu abasinga obungi naddala bakola miyumba ne walala basindika sente zitasukka bukadde 5 kiregeza omwana akola emitwalo 9 bwasindika mu ggwanga erya Uganda sente waina okutuuka emitwalo ejisoba mu 8 mu mukaga oba ekitonenyo 8 mu 5 naye wesanga nti omuntu oyo sente azisindika ne zituuka wana emitwalo eira 9.5 n'okukka wansi kiwala bulungi nnyo nga oba 7.5 actually 7.5 n'okukka wansi oba 8 ze zituuka kati ojja kwebuuza sente zino zitemebwa zitya lwaki zitemwa nnyo nkulaze wano nti bw'ogamba bosi wo oba omuntu wo n'omugamba nsaba osindikire sente ku muntu bw'ati okitegeera bulungi nnyo
bagenda kukutema 5%. Okitegedde bulungi nnyo. Ekyo kidipendinga kuba gy'osindikidde naye nga onaalaba nti majority amawanga gasinga obungi gatema 5%. Kati nonno bwe tugamba nti tugenda kubanga tusindika sente ku Western Union, ogambye bosi wo oba mukama wo yenna yenna nti munange nsindikira kasente ya Uganda, sente ezo kisinziira ozisindize zituukidde wa? Wokozesa Western Union, MoneyGram n'ebintu ebirala, era manya nti n'eggwanga erya Uganda nalyo sibu oba olina osasula omusolo kwezo sente. Ekyokubiri, bw'ogamba nti osindika sente okutuuka mu ggwanga erya Uganda, abasinga sente ze babasindikira okuva ebweru tezigenda direct ku account, olw'ensonga nti sente ezigenda direct ku account ezo zibeera za wire transfer. Kiregeeza nti olina okubeera ne Swift big, yes, okifuna bulungi nnyo. Eyo ye banka wano mu ggwanga erya Uganda, okubanga ekolagana ne banka mugamu aga amawanga, okifuna bulungi nnyo. Oyinza okwesanga nga mu banka eya USA waliwo kye twandiyise City Bank, nowesanga nti eyo branch wano eyina banka zeekolagana nazo mu ggwanga erya Uganda. Okiwulira bulungi nnyo. Ekyo kye twandiyise intermediary bank, kati eyo erina okubeera waawo nga sente omuntu wazisindika eyo mu banka zijja direct ku account. Mwatu awo kiyinza obutakuleetera kutema kinene nnyo. Ate era omuntu bw'abanga asindika sente direct ku simu yo, nakyo kisobola okubeera nga kikola. Nti abasinga obungi they use MoneyGram kosana Western Union. Kati abamu ababuufu bebo bosanga ng'akozesa World Remit, okifuna bulungi nnyo. Kabaka app kukozesa okusindika sente ziba zijja direct ku account yo oba ziba zijja direct ku simu yo, okifuna bulungi nnyo. Akonjagala okanootinge bulungi nnyo. Eyo World Remit esobola okusupplyinga sente zineeno mu mawanga 13, like enough n'eggwanga erya Uganda mweriri. Osobola sindika sente okuva gy'oli ng'okozesa World Remit ne zituuka ku layini y'omuntu singa omuntu oyo akuweereza amannya agali ku ndagamuntu ye, n'omuweereza n'ennamba kw'aba asindika ng'amannya agali ku ndagamuntu ge gali ne ku layini eyo gy'akuweereza. Nonno waneeno World Remit oba osobola osindikira sente kw'oyo omuntu direct. Kundi yajja waneeno mu 2010 awulira bulungi nnyo bwe yatandika okukola, abo ne babeerawo nga tebagitegeera nga tebagimanyi bulungi nnyo paka bwe baatuuka ekisaa ne bagenda nga bagitegeera, okifuna bulungi nnyo. So kati eri mu currencies eziwerera ddala 7, okitegeera? Kati maama ne shilling ky'ogamba eyinza okubanga ebulamu. So olina okuba ne valid ID ng'ate amannya agali ku layini kubagenda osindika ge gali ne ku ID nga tolina kyusa mu spelling name. Ezo sente zibeera zituuka direct nga tewali n'omu azitemyeko, ziba zigenda temebwako singa oba okola withdraw. Esobola okusindika sente eziwererako ddala ssebo, esosindika ddala sente eziwererako ddala. Olw'okuba nti akawunti zaffe eza mobile money waneeno ezimu tezigendako obukadde busukka 5, okiba bulungi nnyo, nga tesaagerako obukadde 6, 7, 8, 9 n'okudda waggulu. Naye ate ku akawunti yo mu banka osobola osindika sente eziwerera ddala obukadde 3 ne zigenda direct ku akawunti yo. Wano ku layini bw'obanga ofuna 9,100, kiregeeza basobola okusindikirako sente eziwerera ddala akakadde 1,200 n'obubi ku layini ne zijja direct.
kiregeza ogenda kubanga osasula sente ezitemebwako ku mobile money nti akakadde kamu batemako mmeka gumu bbiri bubiri batemako mmeka ebiri bweziti busatu buzitya bweziti era nga oba oziraba ku chati za mobile money zo zibasobola kutemako such that nti bwe bakusindikira akakadde omuntu wano aba asobola okureceivinga emitwalo gye nga kyenda mu pulaasi ojifuna songa ate obeera bakozesa wesani ne n'ebirala zezo zosanga ng'okaaba n'ogamba nti bannange basaze emitwalo 15 bw'osindika obukadde bubiri basaze emitwalo 3 bw'osindika obukadde 4 basaze emitwalo 6 okitegera bulungi nnyo so kati weebuuze ku bosi wo ayina access ayina obusobola osindika ng'akozesa gundi eyendala akakozesa Western Union kubanga ojja kwebuuza omusolo lwaki gubeera waggulu gwo gujja kubeerawo kubanga guteekebwawo gavumenti negamba nti kati ku ssente eziyingira katugereko omusolo bwe guti okitegeera bulungi tosaajinenya kuba zisobola okubanga ze ssente ezigiyambako okuddukanya emirimu gyayo naye kati gwe ng'omuntu ogenda sigala onyigirizibwa olw'ensonga oba tolina kyakkola so njagadde kuwa ka solution na katundutunu abantu abali e Bungereza abantu abali USA n'ewalala bino mubikozesa temukyakozesa nnyo Western Union n'ebirala we just okwata bukwasi simu yo n'obuuza omuntu aha essimu ye eriki nti eri bweti eri mannyagaani bwe gati nezijja direct ku account kati mu abali mu Middle East ne mu biyumba simanyi oba yo bosses know that tactic wabata jimanyi mwe mwebuzeko amubuze mukama wange eno gwayo kaloneka no kamanyi wano service etambula obetuka bora banga mbutufu ajimanyiko urabo bosobolo sinika sel direct ku line yo muntu asobolo kubanga az receiving awaz receiving agende mu bank az banking chikuru nyo ku banking a sente rasi wagira muntu kusinikira muntu sente muzibere ku line no zina kubera mu bank ade si account ye ndi interekera ko sene ku account yo no ve Uganda ngugude wa account such that in theory mwasa ku account yo osobola receiving email yuna joboli obere contented so bye bibinja bajaga do bagamba omusoro ne tunagamba ati no banaye batemanyinji yes zitemebwa nyinji kubanga era zikyatemebwa nyinji but just look for another solution try bolabanga tojisobola eranga ne woliteri toka kamera guma kola kakadde watuke chinana mwetano kasazi banga zituse kola kakadde watuke chinana kubo batuche na chakola kati ya onjagadde kuwa tip kwe na ina solution kucho nga boss wasobola kubako chakolerao nakose enkola endala nga nakoseza nyo zideri kisobola kuyisawo ne chikuyamba amawulire gabera gakuyambye nafuna kalaike awo wansi nawe nawe ayina solution ku ngeri banyinaffe n'abantu bonna abali eyo ebayinza osindikamu mu kasente e Uganda nga tekatemeddwa nnyo era amagezi go tujja bbanga tugaaniriza twewabule buli omu amanye kubanga ffena tuli bannayuganda tuteekeddwa okunyumirwa mu nsi yaffe kuba munnange omuntu asindika miliyoni 2 n'abanga atemebwako emitwalo 3 wala satu manje sobolo kola zili misa eka 10 abana nga balima kera kumanja kulima kati omuntu zimutema mutu obanga mukute muliso kale nzese gawa muli shide mwabale kula bakosa no kugoberera emboozi zonna